oba once upon a time munange olugero ngendo kubulira lwa lero lwa bamikwano bali babiri ndia muno ne ndara kubi kwe mubufunze ndia muno ye ndia nyo ndara kubi nsula bubi munanga bamikwano bano bali beyangala nyo era kugomba omukwano gwawe gwali gubadde w'ekiseera kiwanvu nga bakolagana bulungi mu bintu byonna kwegamba n'emirimu baakulanga we batyo ebiseera ebisinga naye lwali lunaku lumu ndaala kubi n'agamba mukwano gwe ndya muno munnange ndaala kubi njagadde nkukyaze ndya muno ng'agamba ndaala kubi njagadde nkukyazeeko ewange kwegamba tufune ku kyokulya osule n'okusula ndya muno n'agamba nze sikirinaako buzibu okujja obuuza okukyala babadde bamukwano ebbanga panvu munnange ndaala kubi ng'ategeka waka afumba masala ayita ndya muno ndya muno ng'atuuka munnange nga bamujjulira kwegamba ekimere ekimere kyali kirungi nga weekiri ndya muno ng'alya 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 naye olwakuba ndya muno ng'erinnya lye we ligamba ndya muno yali aliira ddala ekimere nibamuwa bamuwa emmere nyingi naye buli bamubuuzanga tukwongereyo akaceere ssebo ng'agamba munnange no nandi agadde munyongere ku kaceere nga bamwongera tukuwe ku ttooke ssebo era nalyo ng'alirya tukuwe ku kawunga era nako ng'akalya kwegamba ndya muno yayita kwegamba nga tasobola kukkutawo bya lugambo era yaliira ddala emmere kumpi okugimala mu ntamu ndaala kubi kwegamba n'akitegeera mukwano gwange ono ndya muno mu bintu by'okulya tiyali mwangu era ku olwo musajja waffe ndaala kubi kwegamba tiyava mufumbiro saayonana yali yeetawula mufumbiro nga bw'afumba afumbire mukwano gwe bambe ndya muno era ku olwo yafumbira ddala emmere neggwawo naddayo n'afumbira era neggwawo era naddayo n'afumba munnange olunaku nebamaani bamuyitamu era ndya muno yeeyagala nnyo kuba yali emmere yali nnyingi nnyo ew'omukwano gwe ndaala kubi munnange kati gwali mukisa ate kati gwani gwa ndaala kubi naye agenda akyalirekaani mukwano gwe ndya muno munnange ndya muno ekiseera takituuse naye ng'ategeka afumba ssala kwegamba alongoosaako ewaka wanyirire mukwano gwe agenda okutuuka nga kifo kirabika bulungi ngayita mukwano gwe ndaala kubi kati ndaala kubi era erinnya nga bw'oliwulira ndaala kubi omusajja nga yeebaka bubi ate ebiseera ebyo munnange obuyumba bwali nga bwa busiisira kwegamba budongo nga sizezina ennyumba kwegamba ezaalingi ngumu ennyo nti tegenda kugwa bya lugambo munnange ndaala kubi bamala okulya emmere ssaawa yakwebaka ndaala kubi era yeebaka bubi ng'omuko naakukanyuga eno amagundi n'asamba akadongo kwegamba negafulumamu ate bambi ndya muno kati ate awo nga yafulumamu mu nyumba ate n'alongoosa n'akubawo akadongo awayiseebwa ekituli aba akyali awo ndaala kubi ng'agudde ekigwo kwegamba ate bambi ndya muno ng'alina okusitula mukwano gwe ndaala kubi amuze ku kitanda yeebake bulungi aba akyali awo ndaala kubi ate era nga ayiseemu agudde sayidi zeeri ate bambi era ndya muno ng'alina okwegamba ekiro ndaala kubi yakiyitamu ku bunkenke ndya muno yakiyitamu ku bunkenke nga mukwano gwe ndaala kubi tamuganya kwebaka kwegamba akola bwati nga afuluuta agenda okukola bwati ng'ayisiza omukka ndaala kubi tiyakola ndya muno kwegamba nate tikyali kyangu kaakati mu bufunze olugero luno lutwekyokuyiga nti ebiseera ebisinga tubyane emikwano gyaffe naye tekitegeeza nti gyonna giba mituukirivu nnyo abantu abasinga tulina obumogo oba tulina ebibi bitusobola okuba nga titumanyi nti tulina naye ng'abantu abalala babiraba naye tekitegeeza nti tetubeera abantu balungi mu mitima kale nangaawo wenalabira ab'emikwano bano ndaala kubi n'endya muno nga buli omu ategedde akamugo ka mukwano gwe.